Musi kera na mama na kani. Ma tu chide kwa tachile serious eh? Pray ya dele bot. Kola boti no mukolo. Ala ta. La feria fanno mi dare un mugenzi sevan. Capiri? Capiri? Sevan o io mi tu? Guardi? Sevan o io mi tu? Tia? E ali me a wechi buga, un mugenzi sevan. Io che la mi piono a Kabe bela nganyu mi amne sebabi. Nyumi. Mawoze kunze na wani asi ngovu. Katina wa wosese, yeri soliri. Non è un problema. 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 Non è Ayambye munna masaka abadde omulwadde mwamulaba ayamba baamulekwa abaana ba ghetto bannamwandu abaana ba street so fe tubadde naffe baamukisa nti fe baamukwa abo baayambye naye nga sente zino nga bwazituwadde twakola dde enteekateeka Faride waliwo nti twalonkinga ekibiina kino ne tukitandikawo ng'eno ye goolo yaffe nti mu bwetunaabeera nga tweyegasse tujja kusobola okutwala obulamu mu maaso era tukyuse n'obulamu kachovola basente zino tuzifunyira ffe twazisabye omukulu yazzeemu mulanga gwaffe yatuulira nga twetaaga capital okusobola okulaba nga tutandikawo emirimu emirala kubanga amabaala gye twakoleranga ebifo ebisanyukirwamu bikyali ku muggalo ate omukulembeze w'eggwanga takubeera agambe tayagala eze eyassako lwakuba ayina ebizibu bye bingi ewaka ayagala okuzimbira mukyala w'ekibanda tugenda mmuwaaka ezize olw'ensonga ati twagala ate nga akasente bakakatuwa ate tutandika okusika omuguwa tugenda kulaba kituyinza mmuwaako naye agenda atandika obulamu naye ng'ekikulu kyaffe kyabadde kyabwegasi nga bw'owulira nti association kibiina kigatte bakomediani bonna olw'ensonga nti twakitunulamu bakomediani ebbanga lye tumaze nga tetwegasse tetusobodde kulaakulana bannaffe abamu bali bubi nza sebbanga ndi waakabi nakulaakulana nina emmotoka nina poloti ne waliyo bannanga batasobodde kufuna ekyo ate nga nabo bandibadde bakyetaaga nze kwe kusalawo mukwagaliza nengamba twegatte tusobole okubeera nga tukyusa obulamu abantu ab'ebweru bayinza okulowooza nti obuyambi bukomye mukyayagala obuyambi era tukyayagala obuyambi okuveera ddala mu bantu ab'enjawulo olw'ensonga zino miliyoni nnya kyeziyinza kyezikola ku bantu abangi bakomediani ngawo bamanyi mu kibiina kyammwe mulimu bamekantandikwa mu kibiina kyammwe mulimu abantu bameka mu kibiina tuweza abantu kikumi abalina amannya kati kwogattako n'abaana abaana baapuka mingi omanyi kati ffe association gye twakola egatta Uganda yonna nti omuntu ali eggulu ali embalala ali Fort Portal ali Luwero ali Masaka era Akai ali eggulu ali embale bonna bonna tubagattira kyovala twakiwa erinnya ekya Luganda Local Comedians Association nga kye kibiina ekitugatta awamu nga bakomediani mu Uganda bizinesi kiije mugenda okukola mweze ssente tugenda kukola business za mirundi ebiri tugenda gatta obulimi n'obulunzi
ate tugate ne inventi olwensonga inventi jatu yamba nnyo tuliba artisti kibinyo kusanga artisti nga agenda atunda akate mmese ebikubi yenje bundo nkunyi munyera sembera wano okusanga artisti nga asika kabalagala jukira fe mukama yatuwe ekirabo ekyo kubera nga tuliba serebo kati omuntu akulabira emitwalo ebiri bwana akusanga mbutembe yingo ozunga tajja kuddamu kulabira mitwalo ebiri so kyensaba nti tugenda kola omulimu ogutagenda tuwebula ate era tusigalenga tukulaakulana naffe emyaka etaano nga fe abagagga b'e Kampala. Toyanziza.